Kurokusa tulua wiche wede government ya saba parliament ya kilizeba tondewa amasaza mapya 39 mu district za Uganda ezenja ulo. Gachino chiba chongera kubunji wabaka ba parliament ya kutuka kubifo binabili mbana. Okuva kubisa tuchinana mbatano. Ababa deo. Olwali la kachikoka parliament ya kavuna njizwa government ezebi tundu. Lwe kataniso kweke nenyo kusaba kwa government kuno. Ilanga kasi sinka nye senti wakachikoka kebio kulonda injini ya badi Kiggundu. Wamune minister wa government ezebi tundu Adolf Mwesigye. Sente we Kiggundu wabuziddwa ku ngeri gye bayinza okukosebwa ategeezezza nga bwe watali ngeri yonna kino gye kigenda kukosa mu nteekateeka z'akakiiko mu kwetegekera okulonda okw'omwaka ogujja. Kiggundu era ategeezezza ng'ensimbi ze basaba bwe zitajja kwongezebwako gavumenti ne bwe baba nga batonzewo amasaza gano nga baba bajja kusobola okukolera mu mbalirira gye bakola. Bwe mba nga temutemyetemye magombolola tewali problem. Tujja kulwaninga kuba polling stations za fezi ya kusiga na zezimu. Nyebo mte maatema sub-counties ama gombola temuja. Chokachi na abaka kwa chiko kano. Bacho wakanyizanga bagamba. Nti Kiggundu alimba. Ombaka we Igara West Rafael Majeza agamba. Nti oba Kiggundu agala obata ya gala. Chino chirino kukose mbali ila jeba teka teka. Kubangolo chinzo kweta kisensimbi endalo kuteko kulonda. Mumasaza majja. Jagala manye electoral commission budget jerina. Bulijo batu gamba nti sente zebalina tizimala. Kati chairman electoral commission atugambye nti aa. Nuku wangera yu constituencies. Aa tusobola kuchukolera mu budget jetulina. Kakati ya olaba. Tuita aga kumanya sente obo gamba sente meka. Chairman electoral commission. Onira yegatiddwa kabaka balabe unyize bigambo bya Kiggundu. Okubanga yomo yali agambe babiga konga ensimbi ze basa wezinzo butabamala. Chokate nga kati yomo era. Agamba tokuteko okulonda masaza mapya. Ensimbi ze balina zimala. Okukola constituencies endala asatu mwenda kitegeeza ki ku budget ya Uganda ng'osasula misala ya jaba memba ba parliament ngo obawa entambula nga odukanya emirimu gya constituencies zonna. Yombaka we mukono Betty Namboze bakirika alumbye Kiggundu ng'agamba nti alemereddwa nakakikoka kukoberera enteekateeka ze basawo nga balaga November wa 2013 ng'ekkomo okutondawo amasaza mapya. And if parliament sitting in the plenary does not listen to us, we shall be left with only one option. Yes, Ssentebe Kiggundu mukwanukula Namboze agambye nti amateeka ge bakola siga nkomeredde nga gasobola okukyuka. Tebeera kye bayita fixed in stone. Nti olugifulumya ku ntandikwa bweteekwa okuba up to the end. Eri dynamic nti ekyusibwa ebintu nga bijja bikyuka. Minister Mwesigye bw'abuuziddwa ku nteekateeka ze bagoberedde okutondawo amasaza gano agambye nti basinzidde kusaba kwa zi district ez'enjawulo ezasaba amasaza amapya okusalwa ku makadde. Quality of parliament does not depend on the numbers. Who told you it depends on numbers? The quality. It doesn't. Kyokka omubaka w'e Namutumba Florence Mutyabule nga ne gy'akiikirira w'asaliddwa essaza eppya ategeezezza nti disitulikiti ezimu tezakikkaanyaako. Nti abakulembeze b'e Namutumba tetunnaba kukkirizaganya ku ngeri y'okusalamu constituency eno. Rachel Nakasi, Neddeo Kyaligonza ebakusakidde gulye lino ku lwa Bukedde TV.